Hello, my dear friends. Mikwana janga balungi. Mugamba mucha Uganda. Muna Uganda yona joli ali akana ali kumawanga nkula musiza. Kasasra parents, hi my sister. How are you doing? Kwebalo mulimu gwokola. You are one of abachala abayimiridde abakkiriza kye bakola bambi. Thank you so much, my darling. Yes, let's continue to do that. And I believe abachala tuba tuchukutemu tuwaichigana. We are the source of everything. We are the source of peace. I tell you, the source of agony. But banga tusazewo. Abachala tetwenyoma. Mikwano janga balungi as usual. Sija kubaluisawo. I'm here only for a few minutes. Atemba dukeko. So, onakuralero. I have 3 to 2 issues. The Nadia got to Gereko Komikwano. Okusoka dandala kusasala mikwano gyaffe baganda baffe bonna bonna batuusiddwako buvune baganda baffe bonna abali mu bulumi bamama bafiiridde mu mayumba bamama abakubiddwa bamenyeddwa kubanga eyo situation ekyagenda mu maaso tegenda kuwona kati teriyo kuva mu myaka 35 Museveni gyafugidde Uganda tafunako ku mirembe nga gyafunidde mu kana akaseera ka COVID tagifunangako kubanga always wabaddengawo obumusunaasuna obumutakula but nga talina wa but this time of COVID when we allow COVID nga insist aze if we have it at all, I'm sorry to say that nga ze yagamba amina kye yagalizanga embazi katonda akoze eki asulide nechuyaga asudde. So don't expect him just to kujawo lockdown. It won't happen. Musobola n'okwekaliriza this lockdown in Africa, let me say the whole country, we will be the last ones. Faba yiza n'okusembayo okugulwawo mu nsi zonna kubanga njagala nkubuulire nti nno amawanga agasinga obungi neno COVID gyatandikira abasinga obungi ebintu byaddamu dda okukola ki okutambula abaana badda ku masomero emirimu jaggulwa newankubadde nga economy embi abantu bangi tugobeddwa ku mirimu. There are so many people now are jobless because of this pandemic naye nga abantu already baddamu dda okukola amawanga agasinga obungi. But why? Where in Uganda tetunakufiira wadde akamese k'omuntu fata abasinze okunyigirizibwa kino nno kyannaku ate nga kikwase obusungu okweba nti ate ffe bennyini bannayuganda ate naffe tukkiriza okunyigirizibwa okutuuka ku eno stage. Olunaku lwaleero mbadde mpitayita nenengera aka clip k'omukyalo omu omukyalo oyo w'ebyobulamu Acheng ng'agamba nti nno according ku situation nga bwero abantu baganya kugoberera amateeka so n'olw'ensonga eyo lockdown egenda yinza okwongezebwayo omwezi omulala mulamba. Kino kikuwa kigwe munnayuganda kikulaga nti abantu bano bebaleetera embeera yali mu paaka essaawa zino kwe bayimiridde okugamba nti nno okusinziira ekyali mu paaka balabye nga bannayuganda tebagondera mateeka. Kino bakikola kagenderere. It wasn't a mistake okusiba emmotoka ezo kubanga tezitwala bantu. That was not a mistake. It was really well planned. Kino bakikola kagenderere nga baagala bateekewo akavuyo ako basobole okukakasa ensi nti mulaba temusobola kugoberera amateeka kubanga bwageraganya kukikwatagana kukyali mu paaka eyo yali planning yabo benyini be bakiplaninga. It would have been very much easy senga yagamba it's now for the whole week emmotoka nzetadde mutwale abantu mu byalo kubanga kitufu abantu ekibuga bakidduse balandiro tusaazi no bakaaba amayumba kati makalu abantu ekibuga bakidduse ate nga bakyakidduka so ekyo bakikola kagenderere babakuŋŋaanye wamu bababeezaawo after that bajje neno excuse ey'okugamba nti look what was kino ekyali mu paaka mu taxi park n'ekyali mu bus park ate nga bennyini be bakikozinga. So nsaasira nnyo omuntu gwadde eyo ng'oli mu kunyigirizibwa ng'oli mu kuliisa abaana b'ebikuta ate n'oyimirira ku kamera n'ogamba nti government nsaba enzirukirire government gy'ogamba ekudduukirire yeemu yeeyo yeekutadde mu eyo embeera gy'olimu yeemu yeeyo ekutadde mu eyo embeera gy'olimu
Muna Uganda sawa zino bwobanga tunaa kutiteeka mu mutwe okumanya ati nno embeera gye ndimu eno government ate gye nkowola sawa zino mbwedde ennyambe yegintadde totegeera. Then oli musiru totegeera. Era gwe ensonga lwaki olimu eyo embeera. Gwe ensonga lwaki olimu eyo embeera. Okitegedde muna Uganda. Gwotoddaawo mu kayumbako enfenja n'abanabo mu gavumenti ejja ennyambe. Gavumenti erina emmere esobola okuliisa. Gavumenti erina obusobozi obusobola okukubezaawo mweno kalantini gye bataddewo. Ebulina bulungi nnyo. But they are not ready. Tebaagala bwagazi. So mulekerawo okwekubya emizimu nga muddeebu muyita mu gavumenti ebayambe. Gavumenti ebaagalamu eyo embeera. Don't waste your time. Government jango nyambe. No. You have to help yourself. Gwe mwenyine gwali n'okweyamba. Bw'onyigirizibwa n'owulira ng'onyigiriziddwa era okooye. Ojja kuyakitinga. Naye bw'oba okyalowooza nti gavumenti egenda kujja ekuyambe muganda wange, okyafa enjala. For them, this is business as usual. For them, this is business as usual. They have never got this kind of opportunity in their life. You know? They have never. Guno gwe mukisa gwe balina eno chance gye balina okurutinga everything in ekyali kiraalidde. Kati nga golooza nti bajja kujja bakuyambe. So don't be fools. Don't be stupid. Muriyakitinge. Waliwo ekintu kye nalabye nga abavubuka abavuzi ba bodaboda abamu north babadde bavuddeyo okwekalakaasa nendaba obunafu bwe tulina abannayuganda. Kiri kimunja kyettu twetaaga coordinator muve mu kwebaka. By the way, twetaagayo people party tulinayo coordinator agira the whole country. Kubanga nze ndo kyandibadde bwekitinze bwenki bwenkirowooza. Bwe kibanga abamu north beetegese okwekalakaasa, ab'Ejjinja bategeezebweko, ab'Ebugiri bategeezebweko, ab'e Kampala mutegeezebwe, ab'Embale n'Embalala bategeezebwe. Bwe kuba kusituka wamu kwekalakaasa, tusituka omulundi omulundi gumu. Bwe kuba kwelwanako, twelwanako omulundi gumu. Naye bwe tulaba nti aba north bavuddeyo okwekalakaasa, naye ate ab'Ejjinja muli mu nnyumba, mwe muli bulungi. Temuli bulungi. Ow'Ejjinja mwasituka okwekalakaasa, gwe ow'Embalala ne weetuulako. Toli bulungi naawe. Naye amaloboozi we gawera amangi. Gasawundinga. You know? Eddoboozi lyeyongeramu amaanyi. Naye bwe mukirekamu abantu ab'olubatu tekigenda kukola. So coordinating mu gundi ez'enjawulo, mu constituencies ez'enjawulo, mu district ez'enjawulo, I think it's a high time mwekolemu omulimu. Babiri oba basatu okuba kwekalakaasa mu planning ekintu kino nga mukiplaninga for the whole Uganda. Mu Uganda yonna mulundi gumu. Bwe lusalawo nti nno kati bantu kwekalakaasa gwa mmere. Si just wano mu Kampala wokka. No. Mukubira ab'Embale mbategeeze bannange tugenda kukola kino. Nammwe musitukiremu ku lunaku olwokusatu tweyiwa wa RDC oba tweyiwa ku kkubo oba you know, Uganda yonna. Awo kigenda kukola. Naye we munaatuula awo ne mulaba bali beekalakaasizza Luisitera Nyanzi yavaayo kwekalakaasa ogw'emmere. Nga buli omu bantu bayitawo bu ambuleera bamulaba ng'omulalu. You know it's naye ng'ate kyeyali alwanirira esawozi nawe kyekikunyiga. Okitegeera? Nawe kyekikunyiga. So bwe guba gwa mmere, let us all stand. Communication, wabeerewo communication. Wabeerewo communication wakati awo communication ne unity lacking. We are lacking this. Kino we tunakikola tugenda sobola okwejja mwene embeera. Kubanga tujja kungamba nti nno abantu beekamuli abantu 5 basituke bagende ku kkubo. Era poliisi bw'eneeva eri ejja batwalaganya.
kubanga Jessica kundi katono bwe kati naye nga ate abanyigirizibwa muli mitwalo mwena millions muli mu kunyigirizibwa oshitegedde. So communication and unit, we really this is the right time okuba nti we act mwekole emirimu communication empuliziganya etambule eggwanga lyonna ligende and strike. Eggwanga lyonna not only city, one city Mbarara yekalakasiza abe nasa nabatudde, you know, abakazi benasa bavudde byekalakasiza ogwemmere abe Lubaga mutudde. What the hell is that? Lubaga wekwate muliro nasa naye kwata omuliro ndebe kwata omuliro kajjanse kwata omuliro, you know, nakawe kwata omuliro baba bachali kubeti nakawanga mukono bachali kubeti nakawanga jinja baba bachali kuinga mbale. Oshitegeera awo kiba kigenda kukola naye bano family mu just yesu tuse kabangali ka police ka mushu kiboko 1 2 3 potoka hapo umbaga si yashu ngamuze mu nyumba kubanga you cannot fight ngamuli batono. It's not about to misleading abantu, it's not about to abantu mu muliro, but this is the fact. Bakodineta tubega yiride musituke mukole emirimu gye mulina okukola mwejjeemu obwo obugundi gundi obw'ekisirusiru obumulumulu ono yali ono teyali agwa talya gwa walaba otya ng'oli alya obwo tubujjewo nze oyo simwagala naye saagalo yayite naye njagala gundi yabaite omusajja kukola naye ebyo tebigenda kutuyamba obwo obumulumulu obulimu mu bakodineta muwejjeemu tusobole okukwasaganya kino ekintu kigende gye kituuke gye kigenda. Mwe bennyini mwe abakulu abatukulira mwe ba coordinator mwe tetuganya ffenna buli muntu wali alina osobola okubeera coordinator naye ate muli ba muziziko mwe mulina okwetambuzaamu omulimu mwe mulina okuyimusa communication yeeyo abantu ne beegatta omulundi gumu ne tukola ekintu ne tuva mwene embeera gye tulimu kubanga obanga tusobola tutulugunyiziddwa kwene embeera ebaddewo kuzina ennaku ze tuyitamu ze tuyiseemu ate bagenda twongerako industry tutudde tukkiriza kuba mukyala kyogedde lwatu kituufu bagenda twongera lockdown. No, actually, ne waisa twabuzeemu. That was just only one person. Yabadde musajja omu, but actually tulina okuyiga ekintu kino. Bolumbi bw'omuntu ng'oyo. He was only one man with one gun. Naye nga balinga baweso balinga n'abataano mukaaga. Nga lwaki temukwata omuntu nga waki poliisi egenda okumutuukako nga yawe waawo. Arrest him as well. Talking does not make sense. Now we need actions. Era wayisa mufumbira kye baakoze kyabaddeyo. They would have arrested him because baba deba sukaba na mubatano oli yabadde omuntu omu ne mundu emu kyobala bakyatujoga nnyo bakyatumanyira nnyo. That was enough okutandikirako ne tubalagako noga no kana akamanyiro n'akajogo tukakoye then and then Oshtegera. So ne waso ne kyakoze takyabaddeyo. Like it's for me. That was nothing. Bali kutte that guy yabadde omu yekka. Kati batusobola kutesobola nakolwa nakono ku muntu omu bwati. Kati batero bajjanga bangi. Twejjemu omutima ogutiitiira, twejjemu obutiitiizi, gye tunaakoma okutira gye tugenda okuwongola okubonaabona. Kati only these days ziweddeko abantu bali mu kulya bikute kinava munga n'ebikute tebakyabiraba abantu bagenda kukongoka already bakongoka ba coordinator mubeeko ne kyemukola. This is the high time, this is the best time abantu gye basinga okubeetaagira mu communication etambule. Mukole ku plan, mukole ku programs, muleme kulekeranga kabuga kamuke kabaka kiriko baka kuba ne kaddayo munda fulani tusirika fulani tugwamu amaanyi. This is rubbish. Mwanya naze mwa abagenzi n'agamba kino masiki bagenda kuzambala fine myezi 3 wetinagwa konga bakande she was right.
She was right. Bagenda kulya masks. They want to eat them. Oshtegera. Ojimu abo tena jamuna chwana ayiteka wansi. We have to react. Never tunadda wa netulekana wiki negwako netukwata omwezi netuva kuwaye netulekana emimyo netuvaamu netutuya na amatwa amaaso bukoko yale nebituya nga tetuliyakitinze bannange tugenda kweyongera okufiira mu mayumba kiriza obogaane tugenda kweyongera okufiira mu mayumba naye ng'ekituleme kiri ekintu kiri ekintu kimu unit na communication kyekigenda okusinga okutukaabya amaziga ffe bennyini tuganya okuzuukuka bakugamba kati tubongeddeyo weeks 2 kale mukulembeze yagambye tubongeddeyo ennaku 14 kale omukulembeze yagambye kino ekintu kisobola n'okutwala paka omwaka mulamba because ali mu comfort zone eno yessaawa wa poliisi okuzimba amayumba eno yessaawa baminisita okubba buli ssente gye babadde baagala eno yessaawa buli alina wani ng'alina kakwatako yessaawa bazimbe ebizimbe yessaawa babbe buli kimu kye beetaaga kubanga kati tewakyali abakuba ku mukono kati mulota tune bagenda kukivaako ssaawa zino from nowhere plabanti pukiikyo kati bajjeewo gundi kati mutambule it's not gonna work. They will bring all kind of excuses. They will bring everything. Okulaba nti lockdown ene ebera okusobola kungamba mama corona abantu corona wa Uganda tata abantu ya corona kabira ki muchotala muchina tichani ati lokola fake lero fe batu wa fake amabanga malabaga original tuli mu 600 abafete bawona 600 plus abafete bawona beyongera kwa bweyongezi osubide lutu alina abantu alina cases munde ne batugalira kakati tuse mu 600 and something nti bagenda otugulira Ugandans nze kati obwanga mbwolekeza ba coordinator abali mu bitundu gye babalonda kubanga eggwanga lina limu ba coordinators mutandika okukola omulimu omutuufu gwe mulina okukola muve mu kwekubya emizimu mutandika okwekubira amasimu mukolenga zi program okuba kwekalakasa ekintu ensi yonna egende ku kwekalakasa ataano basobola otutta ekikumi basobola otutta naye njaga bagende kamuli battenkaaga bajje nte batte ekikumi bagende ira batte omutwalo kale tulebe ensi bwetaagire naye bw'onaddanga wandakiika emu bbiri ebyo bye tulimu bya kisiru tuvumye mu 7 buli minisita azimbe ntumulekanira for them it's okay and for them let me tell you katibat they are used. They just need a commodity business in Uganda. Yes, of course. Gomu mieze na mweze na jokala ba health chibaliko. Mukazi azimbi in 4 months. Bali mumakalina nga gwa mugamba nti kakati jawo gondi jawo loko down bula bachi bachokola. Gwe yongera kulya biwatabyo ye na yingiza. Olyawo osiri wadde otudde wezinze. But now Uganda is the high time. Tewali atagenda kufa. Mswahili agamba kuzaliwa ni baraka, kukufa ni lazima. Ekyo tunakiteeka mu mutwe guno tujja kusituka. Aye tewali agenda kutulwanirira fefe kafe bennyini fe abalina okwerwanako. Twagala wati twagala. Bwe tutakikola kino tugenda ku ending up nga ono musajja omuzeeyi yakafa Robert Mugabe. Museveni ajja kutuvuga atuuke mu stage ya Robert Mugabe. Eya Robert Mugabe de yalimu ajja kubanga nabo bayogeranga bwogeze nga fubo twogera. Okwogera tekibajjako, tekibalina tekibajjako. Come on guys, let's unite. Bana bakulembeze bafe babeerumalumu babeesunaasune babeetugatuga bakola biki tuwataddemu trust for more than 20 years tewali kye batukoledde. Netukubwa emigo ng'ente netukubwa emigo ng'embuzi netukola biki tebalina kye batukoledde. Which means ffe bennyini nze naawe ffe abalina okwenunula. Ffe abalina okwenunula okujja mu kino.
Tuva amaso gatunuliza kakati lero gundi akoze eki Bobby wabeera we tubeera. That is nonsense. Fine, we have to be there. Wabeera naye ffe tulina omulimu munene nnyo ogw'ekukola. Alina omulimu ogw'okutukulembera, yes, naye naffe tulina okwebeereramu ng'abantu. Bobby muntu omu. Ffe abalina okumufuula tetwagala abeere. Teri muntu alwana yekka n'amalako n'awangula. Alina okubeerako n'abantu abalala. Byebyo sister wange wali byabagambye waaba muyise ndowooza ankola eggaala. Abagambye tuzimbe okuva wansi. Kuva ddala ku chairman LC1. Kubanga yandiwe tunamutwala omukulembeze ne tumutuusa waggulu n'ayingira State House. Naye ng'abantu abamuliko emabega balina okukola nabo bonna bafu era tebijja kukola. Kubanga ye trick ya Museveni. Ye abeera n'ababe be basinga mu parliament. Dr. Mukiraba ne busikyogera. Ekyo Mukiraba. So kibayisa kyonna kigenda bugenzi kubanga namba yonna erimu ye. Ffe tubeera ku gundi ye, tubeera ku gundi ye mu tubadde nga tuliko for 25 years ndowooza. Tubadde nga ku mugendo gwe gumu twagala gundi, twagala oyo gundi yabagenda. You know? Besigye. Naye tuwerabira nti Besigye naye ate ne wabanga atuuse kuba president. Eriyo balina okukola nabo. Naye ate bwe tabafaako. And that was wrong. Singa babaka bali mu parliament. Singa ba chairman ababyera abali wansi bonna bali ba opposition. Bannange eggwanga lyaffe teryanditundidwa nga kati bwelitundiddwa. Kubanga bandirimye mu kyawa wakati ne bagamba no. Tetugenda kusayininga. Naye olwokubanga bonna bakkiririza mu Museveni, ennamba esinga ekkiririza Museveni. Tebala nti basobola kugaana kusalamu. Let's be real. Bannayuganda tulina amabanja g'okusasula nga tusasulira ebbanja lye tutaalya. Omwami Salim Saleh alina yawawabirwa mu kkooti y'ensi yonna era omusango ne gumusinga. Omusango mumanyi gwaki? Gwakubba byabugagga bya Congo, and he has to pay that. But do you know it's me and you who are paying? Ate nga tujja kusasula n'abaana baffe basasule n'abaana abazugu basasule. Now yet this is something was done just with individual. Kubanga bali kondo was I think it was Besigye Kazini and all that. Now right now it's me and you who are paying for this. For him is there enjoying himself. And this is the regime. Byemuwoza nti abakulembeze baffe gye bali abakulembeze teri mukulembeze agenda kutulwanirira, tulina okwerwanirira. Amabanja galiwa day and night. Naye tetulina kye tuwogera. Ate batusiriwaza tetumanyi numbers. Bajja kujja wano simanyi bichi ngekyo kikuyiseeko kigenze. Naye njagala nkubuulire abatudde ssaawa zino abali mu kulya amabanja ssaawa zino ku lwa Uganda bantu tebakyasuusa myaka 3. And who are going to pay for this? Ffe tugenda okusasula. N'abaana betuzaala n'abazzukulu. Abazirya ssaawa zino abeewola ogwo omusimbi ku lwa Uganda. Tebazeewola Justin Ntinze kashiija simenye kasaija nti neewola biliyoni bweziti okuva mu sente gundi yansi yonna kulwange ng'omuntu. No, bazeewola for Uganda as a country. Which means nti even if when they are gone, nebonaabeera nga bafudde. Ebbanja lirina okusasulwa kubanga ebbanja liyimiridde ku ggwanga lye yeewola. Si Museveni nti ye yeewoze. Ggwanga. Kitegeeza nti eggwanga lirina okusasula gwe naawe nze ggwanga. We have to pay for that. Naye laba embeera gy'olimu olimu kulya byokuta. Laba embeera gy'olimu naye ate nga gwalina okusasula. Tutunuulidde omuntu omu omukulembeze waffe ajja kutuyamba. Tewali agenda tuyamba baganda bange. Twerwaneko before it's too late. Eggulu endala gye nebajagala okwogerako wano. Ngenda ndaba wano ka video ng'abajaasi era ndowooza kwe kali kuno bwe masina bakateekayo nja kukateekayo. Ng'abajaasi bawewenyula bannayuganda emiggo. Last time I talked about it, men and women in uniform. Respecting abantu. But nenzijukiramu ekintu kimu. Nenzijukira emabega eyo mu biseera bye bagamba nga mbu waliwo olutalo lwa Kony. Of course Kony was never there. All what was done in North, it was done by Museveni himself. Yes, Kony was never there.
Kony was never there. Which mwacha akolebweyo Museveni n'abasajja be bakikola. Olw'ebigendererwa byange omuntu. But let me tell you something. Natunuddemu ng'abaana bano abasajja abo engeri bayisamu bannayuganda nenzijukira nti 10 z'abaana abali mu north mu biseera ebyo watulugunyezibwa abazadde baabwe battibwa n'abamu ku baana abo bafoosingibwa okutta bazadde baabwe themselves bafoosingibwa okutta bazadde baabwe bwe bamalanga okutta bazadde baabwe Museveni kye yakolanga kwe kubakwata n'abafoosinga mu kyambalo n'abayingiza amagye olw'okubanga baali tebalina option baali balina okukkiriza yo offer y'okuyingira mu magye kakati oyo muntu gwaleeta kukuume do you think anakubeeramu n'ekisa ku mutima do you think anabeeramu ne feeling eri egamba nti omuntu no sirina mulumya those are sick people in the head abantu abatakkirizibwa kufuna education abantu abatafuna kubudaabudibwa abantu abatiwazadde wabo mu maaso abantu betutayimirira nabo nga bali mu kukaaba we beetaagiranga bannayuganda okuyimirira nabo we kept our eyes closed and our ears as well. And now those are the people betuyita abakuuma ddembe be balina okutukuuma. Do you think ekyo kisoboka? Egyo emigga egituwewenyulwa ssaawa zino busungu those people bakambwe nnyo balina obusungu ku mitima. Balina obusungu ku mitima. Tebalina kyamanyishi bayita laavu kubanga bawambibwa nga baana bato. Museveni yagenda bawamba okubajjayo okubayingiza mu magye nga they were young. So bajja n'obusungu oyo ku mutima abasinga bamu bafiiridde Somalia mwenta otale Museveni zaze atankula abasigalawo kati bano sawa zina batukunyula emiggo nga abafa. Tebalina kye batuwetaze tebatulinamu ka feeling wadde nakamu bwe kati kubanga twefuula bannampulira zime ne tuziba amaaso gaffe ne tuziba amatu tewali yavaayo kugamba nti no abantu obulamu bw'abantu be north bumatalinga nga kasawa zino tuvaayo laba na Uganda bwe bakoppa ebintu bye batamanye nako mutwenda magulu. Black life matters. Does your life matter in your own country? Does it matter? Before obere joli munsi joli mu banga tuli mu Uganda ogambe yeah black life matters. Yes, of course it matters. I know it matters, but does it matter in your own country? Munsi je wava obulamu bwo matalinga yegwe nakangu byali sula mu kiwunya olyawo wane ko mukono gamba black life matters gwo obulamu bwo matalinga bumatalinga kwawo munsi muoli awole wa mu Uganda. If not, then shut up. Bwe bali batugombola abantu bo mu north, did you stand? No, you did not. There were thousands of children abattibwa mu north. Mwavayo nga Uganda nzokuyimya ne mugamba no, we stand with the people from north. Njo obulamu bw'abantu bo mu north bumatalinga. Temwavayo. But now, black life matters. Muli basiru. Abekasesa abasenjeyo wano okuttibwa. Ate nga nakati abantu bakyatibwa by the way. Abakazi abattibwa Entebbe. Mwavayo ko ne mugamba women life matters? No. Naye mukopperera okubanga mukopperera mujja kukopperera n'ebitakopperekeka. So first mind about yourself, about your house, nga tunatandika kunoonyereza wa neighbor. Those are the few matters emejagala okwogerako olunaku lwaleero mikwano gyange nti unity yeetaagisa ne communication yeetaagisa okulaba nga twenunula mu buno obwambe bwe tulimu. Otherwise tukyakaaba. Tudda mu lockdown mwetegeke abagula akamere mukagule mukateeke mu nyumba kubanga temulina kyakukola. Bwe manga temusobola kuva mu ddoboozi ffenna ng'eggwanga tukigumire tebukyalina kyakukola. Bwe tulizuukuka ng'etulumya ekimala nga tukoye okuyita gavumenti where are you tulisituka. Nammwe abagenda mu maaso n'okukoppa bye mutategeera black life matters. Yes, mugende mu maaso naye tandikira mu nsi yo okumatalinga.
nyigiriza omukulembeze wa kutwala mpaka atandike okukurespectinga your rights, and then akolyoka raisinga omukono okulwanira kyotamanyi. Those people babonye banga batta muddugavu omu ne bagamba kimala kubanga it wasn't the first time, ne beegatta bonna. Ffe tutulemye okukola nga bannayuganda okwejjamu n'embeera gye tulimu. So bwe tunayiga okwegatta ne tuyiga ne communication, naffe tujja kuva we tuli. But otherwise nga tukyagenda mu maaso bwe tuti ne bwe tunaakuba kelele munnayuganda kasaawa ze tokyamalira budde kujja wano nze kugamba munnange wake up, era wake up. Bw'eba enjala gy'olumiddwa n'emigga gikubiddwa nga tonnaba kuzuukuka, then nze ne bwe naayogera enjuma n'enjijja gy'eva okutuuka gy'eraga tojja kuzuukuka. Yes. Ku miggo enjala obulumi bw'oyitamu essaawa zino bw'oba oganye okuzuuka, ne bwe naakuwa masiki, ne bwe naakuwa ebipande, ne bwe naakuwa ki, tojja kuzuukuka. So kiri mu ngalo zo, gwe yeesibye, tewali akusibye mulala. Gwe munnayuganda gwe weesibye gwe mwennyini, gwe weesibidde mu buno obuwambe, gwe weeretedde embeera eno okubeera ng'eri bweti. Amaloboozi gasituukire wamu, bannayuganda tusituukire wamu. Tusituukire wamu ffenna ng'eggwanga. Bana abantu batono nnyo bwe tubanga tusazeewo ffenna omulundi gumu, batono nnyo. Akakunji akali okutudaaza bwe kati katono nnyo bwe kati. Naye abajjasi bali kutusinza amagezi kutuzanyira ku bwongo, and they have been doing this for 30 years, for 35 years. Tukitegedde, yes, but what are we doing? Come on, let's get together. Please, let's get together and we do this. Tulekera bino ebintu by'ekisiro era bano beekalakasiza wano, bali basirise, bano beekalakasiza wano, bali basirise. Bane kino ffenna kitumira ffenna. Mbagaliza akawungeza akalungi mikwano. Tunaddamu olulala. Let me try to put that video there mukalabe. Mulabe nti abantu abalina okutukuuma actually batulinako obusungu bungi ku mitima, because we did not stand with them. We bali batwetaagira. So which means tuyigenga okusitukirangako ku bannayibawo waabakaaba. Situka oyambe. So mbagaliza akawungeza akalungi. People power, our power. Abantu temulekerawo bagamba Kyagulanyi. Kubanga gwe twetaaga okutununula mu kino, naye ate naffe tulina okwebereramu. Ffe abalina okusindika Kyagulanyi tumwagala. Ffe abalina okukikola ekyo. Mbaganya mikwano. People power, our power. Our power is people power. Ciao.